abayizi emitwala makumi asatu mwe satu mwe nkumi satu mulu nana mchinana mwenda abasini yeyokuna nchia ya lero batandiko kukole ebigezo byabwe byakamalirizo ebyomwaka oguwedde nkumi bili mwabiri. Abayizi bano bali bakutula ebigezo byabwe bino omwaka oguwedde 2022 wakati w'omwezi ogw'ekkumi n'omwezi ogw'ekkumi n'ogumu wabula amasomero gali maggale olw'omuggalo ogwava ku kirwadde ekyalumiima mawuggwe COVID-19. Abayizi bano bakutuulira mbifo 1,395 okwetooloola Uganda nga ku mulundi guno abawala bangiko okukira ku balenzi ng'abawala bakola ebitundu 5 n'akawuzi kamu ku buli 10 ate abalenzi bali ebitundu 49 n'obuwuzi 9 ku buli 10. Waliwo abayizi 47 bagenda kutuulira mu kkomere lya Upper Prison e Luzira, abalala 1,499 be bagenda okutuula ebigezo bino nga baliko obulemu, so ng'omugatta abayizi 1,185 bakutuulira mu masomero aga gavumenti agalimu enkola eya bonna basome, ate abalala 1,185,745 bali mu masomero ag'obwannannyini. Abayizi bano batandika n'essomo lya physics ow'obwoleke nga n'abamu bakukola essomo ery'okusiiga ebifaananyi empapula ez'enjawulo ku makya n'olweggulo. Mu ngeri y'emu olwaleero amasomero gagguddwawo eri abayizi abali mu bibiina ebiddirirwa ebyakamalirizo wakati mu bukwakkulizo obwateereddwawo minisitule y'ebyenjigiriza. Abayizi abaddamu enkya ya leero kuliko aba primary ey'omukaaga, siniya ey'okusatu ne siniya ey'okutaano era nga minisitule y'ebyenjigiriza yalagidde amasomero gawandiiseeyo abakugu ab'olubeerera ababanguddwa mu nkozesa y'obuuma obukeera ebbugumu ly'omu mubiri babeerenga ku miryango egiyingira essomero buli lunaku. Amasomero era galagiddwa okuwanga alipoota eri gavumenti eya buli lunaku ku ngeri y'abaana gye bakebereddwamu kolona nga batuuse ku ssomero nga kino kirina okukolebwa obutasukka ssaawa 9 ez'olweggulo era alipoota eyo essomero ligisindika mu ddwaliro eririraanyeewo nga tezinnasukka ssaawa 10 ez'olweggulo ate ab'eddwaliro bagisindika eri atwala ebyobulamu naddala alondoola COVID-19 mu disitulikiti nga tezinnasukka ssaawa 12 oyo y'anaagisindika ng'eri minisitule y'ebyobulamu. Mu ngeri y'emu amasomero galagiddwa okusindika obubaka okuyita mu meseji oba okukuba simu eya 6767 nga yabwereere singa wabaawo omuntu yenna azuuliddwamu obulwadde mu ssomero. Abazadde baweereddwa okukyala ku masomero okujjako nga waliwo ensonga y'essimba etalinda. Mmotoka ezisomba abaana za kutuuzanga omwana omwomu buli mutto. Amasomero galina okulaba ng'abaana batebwa mu mpalo okugenda okuwummulamu bbuleeke, okulya ekyemisana wamu n'okudda awaka okwewala okusemberagana ennyo n'okukola obubondo. Amasomero galagiddwa obutasimbisa bayizi paleedi. Abaana mu bibiina balina okwesuula amabanga ga mita 2-2 era amateeka g'ebyobulamu omuli okunaaba mu ngalo, okwambala masiki n'amalala nago galina okuteekebwako ennyo essira. Amasomero era galagiddwa okutimba ebipande ebiraga akabi n'engeri y'okwetangiramu lumiima mawuggwe nga banaasangibwa nga tebakoze bino abakulira amasomero ago baakukangavvulwa. Ekigo kya Ekereziya Katolika ekyemateete kitongozeddwa n'omulanga eri abakristo okwongera okwettanira Omukama n'okuzimba obwakabaka bwa Katonda. Ekigo kino ekyemateete kyasaliddwa ku kigo ekyekatimba nga mu bubaka bw'omusumba ow'e Masaka omwepiskopi Silveras Jumba obumusomereddwa bwanamukulu ow'ekigo kyekatimba Reverend Father Profilias Kikungwe akinoganyizza nti kijja kuba kya mutawaana abakristo okufuna ekifo kino awamu n'omusaseroti kyokka ne beesanga ng'ate okusoma ku lunaku olwa Sande kubayitako ssaako n'okubatiza abaana n'okugattibwa n'abasaba bayambise bulungi ekifo kino. Kale ebikola ekifo bingi era tuyinza kugamba olwaleero tusanyuka busanyusi mu ngeri y'okugamba nti tusimbudde naye tutandise lugendo kubanga parishi eze parishi bw'ejja ejja n'ebyayo parishi eri mu byenjigiriza parish eri mu by'obulamu parish eri mu by'enkulaakulana ebyo byonna bituyambe okuzimba omuntu omulamu mu mwoyo ne mu mubiri. Bwana mukulu ow'ekigo kino ekijja Reverend Father Dennis Mbuga yeebazizza omusumba Silveras Jumba omusigire we wamu n'olukiiko lwabwe olw'okumussaamu obwesiga okukulembera ekifo kino ekijja. Ebirungi abakulu abali waggulu eri ku lusozi okuviira ddala ku mwepiskopu
n'abakulu abalala abamuyambako byebanda byemu ebyantusiza n'okutikkibwa omukugu guno ogw'obwabwana mukulu ya mukadde wa ono fe mu buweereza bwaffe ng'abasaseredooti batugamba nti omusaseredooti gw'otandise naye obusaseredooti bwo akola kikulu nnyo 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 banamateete nammwe mbasuubiza tinzize kukola kuba nkyali muvubuka nkyali w'amaanyi ate nammwe mummanyi bulungi bakakasa nti nja kubaweereza mu ngeri eyo omukama gy'asiima era emuweesa ekitiibwa. Ku lwaba Kristu Peter Ddungu kuwatanya Ssaalongo, omwami wa Kabaka ow'essaza Mawogole eyawummula era nga muwabuzi ku kakiiko akazimba Kereziya ey'ekigo kino, yeebazizza abo bonna ababakwatiddeko okutuukiriza omulimu gw'okuzimba n'asaba abantu ba Katonda okwongera okuwaayo okudduukirira enteekateeka eno. Mu mawulire ag'ebyemizannyo, ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kigezesezza abakommonsi ba firimbi 50 mu nteekateeka ya FUFA Physical Fitness Test esookedde eddala omwaka guno 2021 n'ekigendererwa eky'okwongera ku mutindo gwabwe. Enteekateeka eno ebadde ku kisaawe kya Omoni Stadium e Lugogo mu Kampala, ng'abangi bayise okugezesebwa kuno ate abatono bo ne bakugwa nga bano baweereddwa ebbanga lya sabbiiti 6 baddemu okugezesebwa. Nnyini Ntebe w'akakiiko akatwala ba D3 mu Uganda Ron Kalema agambye nti okugezesebwa kuno okwongera okuyambako ba D3 okubeera ku mutindo omulungi okumalawo obumulumulu obubaddewo mu liigi naddala mipiira egyakazannyibwa. Ye test yaffe esooka mu mwaka gwa 2021 okusobola okulaba physical fitness y'abareefu bano eri etya, abalina ebisaanidde okubeera ku kisaawe, kubanga tulina batestinga abasawo baffe ne babatunulako oba ebinywa biri bulungi, amawugwe gaabwe na buli kimu. Then ne tulyoka tugenda ku kisaawe ne tuba testinga fitness levels. Wabaddewo okwemulugunya eri aba stakeholders baffe okusingira ddala ama club agasaba. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Omukulembeze wa Amerika eyakava mu ntebe bifeekera John Donald Trump ayogeddeko eri ensi eno mu butongole omulundi gw'ogusookedde ddala okuva Joe Biden lwe yalayizibwanga pulezidenti wa Amerika omujja okumuddira mu bigere. Muzeyi Donald Trump abadde ayogerera mu lusirika olw'abasitakange Florida n'akisiinyaako nti yandiddamu okuvuganya ku bwa pulezidenti wa Amerika mu 2024 kyokka n'alangirira nti talina nteekateeka zonna kutandika kibiina kya byabufuzi kijja. Bino jjo Donald Trump abadde ayogera ng'abali mu lusirika bamukubira emizira egy'amaanyi era agambye nti mu kiseera kino ebintu bikyuse nnyo mu Amerika nga n'eŋŋombo yakyuka okuva ku Amerika gye tukulembeza nedda ku Amerika gye tusembyayo. Donald Trump ono kinajjukirwa bulungi teyazira okwetaba ku mikolo emitongole egy'okulayiza Joe Biden eyamuddira mu bigere nga pulezidenti wa Amerika. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti South Africa y'ensi esinga endala zonna ku ssemazinga wa Afrika okulima apo mu bungi ng'omwaka eva mu metric tani eza apo 87. Morocco yakubiri ne metric tani eza apo 73. Misiri yakusatu ne metric tani eza apo 72, songa iyo Algeria ya 10 ne metric tani eza apo 51. Tunisia ya 5 ne metric tani eza apo 11. Songa iyo Uganda terabikidde ku lukalala luno olwense zisinga okulima apo mu Africa okusinziira kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master.